kano bakayise Sukope back to school ke katandika obutandika bebanna abalwezi alake stars tutandikidde ku musajja waffe azene mama sawa yagenda kubanga munne bakwasaganya emisomo senku agenda kwasaganya emisomo era mukaseera kana azene mama we amukakasanga bwayagala okusoma naye ng'ate esoma gyayagala okusomamu akusomera mu kiraasi z'ekika ekya waggulu ennyo ddala ayagala kiraasi ey'ekika ekya waggulu nga bakwata kkubo nga basembera ku ssomero waliwo madamu Nansikombi ali wano era gwe baatuukirako maama senku ali ape okuba nti munne agenda kukwasaganya emisomo munnange omwana wange wuno yesenku zimule omwana wange nga omaye ssente y'ekikyala ayagala kusoma naye nga ayagala kusomera mu kiraasi ez'ekika ekya waggulu omwana tayagala kiraasi zino eza wansi ayagala ziri zino eza wakati nedda omwana ayagala kiraasi ziri ezirimu abanene bakabejja bali kakati edimasa kamala okumutegeezaako kamala okutegeezaako ekyemu balese student omupya maama ekye njagala maama ewajja okunkolera Yes, mother. Yes, mother. Yes, son. Yes, mother. Yes, son. Waguleri. Yechikolera. Waguchi diakola. Tigena kolera waguru. Edi master na soka sembira abenu. Mukuru nyawa mama. Yes, HM. Umana ayi mune tumwaniriza. Ye mutabani wange senkuzimule. Sukopi. Ye sukopi senkuzimule yenze. Ayakana kusomera mbile ibine ibia waguru. Atandika naya kutandika nambia waguru. Niyo mwana sima itaswa na kwe yogiri ya gara apa kila asezi. Mama wanyonyola. Niyo mwana kwa tomugude school uniform. Yena yamba dengo mubikire vandango mwana. Mpale ye. Wandi ba doso kanuno nyaka sende. Nisoka tumutileza tileza kubango. Kusinza kumpale za yamba de. Mwana ya gara kusomera mwai kila asi. Ya gara kusomera ere wali haba nene. Mwai kila asi. Yese nkozi mule olaba wanuona compound. Yafi tujikuwa saganya. Nasoka yambo kagena mkila seza waguru. Kila seza waguru. Nage wakaisa Sukope back to school. Agenda okulaba nga yes. Aze mu kiraasi eza waggulu. Nkwatewa. Aze bamugambye nti yasula nti kiraasi eza waggulu. Ye wabeera abanene agenda okulaba nga wavaayo obwana butono agasyuka olinde. Ate kiraasi eza waggulu. Okutuukayo ng'obuli obwe buno obwa P2, P3. Yavaayo yecwacwana. Nedda sisoma na bwana obwo. Sisobola kusoma na bwana. Edi masari mkula mzimu mwana una vayi sengu zimu na vayi yekana kata chisobaka nchigani Ata chichise kuchichi Waguru wali obu toto Waguru wali obu toto Nesema na obu toto Nesema na obu toto Umana wanga abadato Umana sewa badama nitu waguje wa mtu te Wali obu kula sanze obu toto HM Ani ya bagamba batoto bateka waguru Batoto bateka waguru batoto Ogambo janti waguru wali wabena butoto Sema wanobo kilasi zawe Hai kilasi wabena yobu wana buto Katenu mulo ya kilasi wabena abakulu Katenu mwada akala ikilasi Chimungu ndeko